Kyagulanyi na kino kanchogere ensi ekitegeere. Nze nakwagala kubanga nakulaba oli mwana muto, oli musajja waffe Muganda, oli olabika nga omuntu ali ready to fight for the country, naye nga simanyi nti oli mugule. Nakugamba nti politics oba struggle yonna 75% ewangulwa bayi propaganda, 25% ewangulwa bayi force. Ate ne kugamba nti situation gye tulimu external connection eri more important than support jojo okufuna ebutambala, emawogola, ekyamuliibwa n'awalala. Tuteekawo ttiimu ey'abantu abalina weight tusobole okumobilizing a force outside esobola okununula Uganda. Nogandi yes. Netandika okugipanga, notandika okutuyingirira. Kyanjagalamu neegundi abeeremu, ne mukugamba nti tulina kunoonya quality. Oyo kubanga mukwano gwo mwazinye mwenna amazina nga muli e Boston ne Los Angeles, eyo si ensonga. Finally bwe twamala okutuuka ku final agreement nti bano be bajja okubeera ku ttiimu, n'otuyingirira n'ogamba nze njagala olala otunu yabagikulira. Ate tuwakoma okwo, ate n'otukubayo ate ekyasingawo. Rubongoya agaanye, agambye nti yaalina abantu abajja okukola ogwo baayagala, n'olwekyo mu byerabire ne bifiira awo. Kati ku mwennaani akontrolinga, gwe oba Rubongoya? Kati otusindikira zini, otusindikira gino emisege gye egikuuma ku geeti gituluma enteegateega, kubanga twogedde ebintu ebijja okununula eggwanga, nga gw'oli mu kusuna kadingidi kuyamba Sezarawo asigale mu buyinza nga bw'atutta. Pokino sooka oleke. Sooka olindeko sipiidi ate kati geeyitiridde. Because ono lumbuye byonna byabadde ayogera. Simanyiki na pasta simwe bye boogera. Kyagulanyi teyabagamba nti mwakolako ne mutuukako n'eyo yonna mwenna? Bw'aba yeegaana ajje. Naye bannange, naye musooka mulindeko katono bannange. Ate bwe tuba twogera ku Kyagulanyi tetumuvuma, tugezezzaako okumuwabula naye agaanye. Naye ebyo byonna twabikolanga tulowooza nti tulina muntu, kumbe tukuuma lubugo lubaale mubbe. Ono tali naffe.